Kino nkikozerwa kuba nti waliwo yatubuuziza ku byafaayo bya Seruti nga bwe yajja. Konze kankola olutambi luno tumunyonyoleko ku Seruti oyo ayogerwako era naye amutegere bulungi Seruti. Ekyamazima Seruti yasooka yali ayitibwa Kyasanku era erinnya Seruti kwe lyatandikira. Erinnya Seruti lyatandikira ku mulembe gwa Kabaka Semakookiro. Era yali obwa Seruti kugambye yali Kyasanku. Ate nno yabulya Semakookiro tannaba na kufuuka kabaka. Naye ate twatwogera ku byakolebwa mu mulembe gwe era tukibala ekyo nakyo. Kubanga Kabaka Semakookiro bwe yali akyali mulangira nga ali mu kibuga kye eky'Ennamwezi eyo ku butaka bw'Abenjaza e Bulondoganyi. Yalina musajja we atamuva ku lusegere ng'amubeera kumpi. Olunaku lumu omusajja oyo eyali ayitibwa Kyasanku mukwano gwe gwenjogeddeko eyamubeeranga ku lusegere yayiiya. Yateranga okumuleetera ebyokunywa ng'omwenge gwe ng'amuleetera n'anywa. Kati olunaku lumu yayiiya n'amuleetera endeku y'omwenge nga ataddemu oluti olulimu omulugwa. Otegedde anywera yamugamba owange olwaleero omwenge gwolese tunaagunywesa luti. Ye yaluyita luti naate mwalimu akakutu akayitamu kayite omulugwa. Era bw'atyo yamuwa n'anywa ne gumuwoomera. Yalaba nga ensonga nnungi nnyo eyo kubanga yali agunywa bulungi nga gumuwoomera ate nga tegumuyiikira. N'agamba nti okuva n'olwaleero nkutuumye Seruti. Yegwe Seruti. Olaba omwenge ogumpadde ngunywese na luti yegwe Seruti. Kuva olwo Seruti ne bufuukira ddala obwami era nga ab'ekibe be bavunaanyizibwa ku mulimu ogwo era nga babayita Baseruti. Abeera nga bavunaanyizibwa ku mwenge gwa Beene. Kale bwe kityo bwe kyatandika ekitiibwa eky'obwa Seruti. Ekyo ab'ekibe ndowooza mukimanyi bulungi kati. Naye nga Kyasanku musajja wa Semakookiro ye yaleeta obwa Seruti oba ye yavaako obwami obwo bwe tuyita obwa Seruti. Otegedde obwa Seruti gye bwatandikira. Eyo gye bwava. N'olwekyo ab'ekibeera omulimu gwabwe bavunaanyizibwa ku mwenge gwa Kabaka gwanywa. Baabawa obukulu obw'okukulira essenero n'abeera nga Seruti era yakulira essenero olw'obuvunaanyizibwa obwo. Kabaka Semakookiro omulangira Semakookiro ng'amaze okulya obwa Kabaka n'abakuza n'abawa obwami obwo. Kubanga nkugambye bwo obwa Seruti yabumutuuma tannaba na kulya bwa Kabaka ng'akyali mulangira. Ebiseera ebyo muganda we Jjunju ye yali Kabaka. Kale ate bwe yali obwa Kabaka n'atongoza obwa Seruti mu mbeera efaananako bwetyo. Kankomeko wano ku Seruti naye ng'obwa Seruti bwe tuba twogera omulembe mu bwatandikira tugamba nti obwa Seruti bwatandikira ku mulembe gwa Kabaka Semakookiro oba bwatandikira ku mirembe emikookiro. Bwebwo obwami obwa Seruti obwogerwako ennyo ennyo. Naye nga kyava ku luti lwe yasimba mu ndeku eyo Kabaka mwe yanywera omwenge n'amugamba gwe Seruti ate olaba omwenge oleese ngunywe Seruti yegwe Seruti. Erinnya lya Seruti naliwe lyatandikira. Kale mwebale nnyo kutugoberera. Nkusaba osubscribinge bwobanga gwe mulundi gw'okusoose kujja ku YouTube channel yaffe eno. Olikinge, commenting, osharinge. N'abalala bawe bayite bajje kubanga ebintu bingi nnyo wano ebintu bingi nnyo bibeerawo ebyokuyiga ate era bajja kubisangawo. Bayite nabo bajje basubscribinge, balikinge, commenting, basharinge omukutu guno. Mbajjukiza nti ku page yaffe y'Olulasange nakukubaako emisomo nga gino ku Facebook. Genda ku Facebook yo ononye page tekamu ekigambo Olulasange Facebook page bagenda kugikuleetera. Ne botekamu butesi kigambo Olulasange bagenda kugikuleetera ogigatteko osome anti kibanga kitabo obikule osome. Ate ku TikTok otekamu Sengule 2022 oba Sengule 2022 era tujja kubeera Butoola Malusu na Dokoli tujja kubeera Bukwata Kambe n'ensalwa oba tujja kubeera Bukwata Nkuyege na Nswamba. Sendedde Nkuyege zisendera enseetezi ate era
mbasendedde essavu lisenda abaguzi. Nze kankomeko wano olwaleero bagamba nti mukome wano tweyanguye ng'omugenyi anakyama atega n'akalira ku nnyago teyekkaanya yagafumbye. Kale bannange mbagaliza ekiseera kirungi mwelaba.